Jebale ko president. Oliota. Jebale sebo. Kakati. Inache nkuuza ko cha kusimu obozo chinzi damu. Cha interview nda chikanga tano. Ngenda kukanso kenve kuseti, tugenda chogela kesho. Kakati, ndi kuseti, mbade nsaba onzile mwibuzo vina mbanga. Evi yaba na manu manu kuno, abe jita. Just the chonga tano vya nukuleko, tugende maso. Nsoke nkoleka story kano, katitova ako, kanso kenku anjuli. Kale, nze wa so Manuel, mwebale nyo kubanga mtu kubila nsubila, mwibulunji nyo. Walwe songa za wana be jidda bina ulideko baba gobe jidda bina Uganda na ye gasema kenda wala kuwa submission yake katusoketi malofu na president Calvin Kayanja president wabankuba cheyo asoka nyonyole muko chichi etige na maso and exactly what happened Calvin esalo jeba leko sebo nawe jeba leko uliota nimuro njinyo ndem sanifu kuwa ki Uganda nilaisi webele nyoku wango tukovilia kakati eso ensonga iliwo yensonga jina uliddeko butandu sasana obwabana bali ejidda ngaka sawabitegeddeko abana bali batoroka mu mayumba okay yabukolera wabwero kakati njagala tunyonyole muko briefly to government ya Saudi yatandika okukola bikoe kwete byenja oloku bawala abo obwanga wabwero je batoroka bamu bateka ya mayumba baba debe tuunda no mirimu mingi jitali mateka so abachala abo sijja kubasalira musango kuba buli omu yatoroka olw'ebigendererwa eby'enjawulo eri abaali emirimu emirungi ebweru n'abo abatoroka olw'ebizibu byabwe nakuba nti bw'otoroka gwe n'oyagala okolera ebweru ofune kiba kigendererwa kirala escape abato lukorobu zi uwe nja ulo edaba dukila kuma polisi ni kuma ofisi gava na yao wadeba kule vikuwe kweto ababa wadeba kula obuvinja nevenji kila mkunye nja gao mwenge nevili ngevyo nukoro bamalaya government ya Saudi nakuzi nevakula kwe vikuwe kwete la nevakuata na yao kude wakachive ila chizivu nga vuchulida chovola bandi waulideba la jana tibatu zeno batuvuga kutuja mkumera lino batuza mzino titumanyi dwele tulideka na ya tenga neba nawe vinyini ya bandi bayambi baba ngola kuwanga viva wala viva baba denga ku TikTok ya bali wano boba oza beya gala nyo so okuduka kusaponsa umu sangira munene dala kuwanga bachala baba tekira mudala akasente sita la musango nti abaduse bako zivuhi wabula boba oduse kuruwe nsonge ntufu ngotekedwa tukila mchifechi tufu da ku polisi da ku ofisi vode ku embassy kambuza chibuzo kwanga abana bano baba denga jidda jensingo kuri lai wali mizengi itidogo unji so bali jidda bali madina bali neriyadi basi nga kula yoo checha atabuda Saudi bano so wala basi nga benyi kila mmizengi okwetu nda mizeji singo vondi ya kwetu nda kuwanga tedi business hiyo nangu duse mnyomba yo inza kukula wabweru wa Saudi Arabia walobe na ulida kwa walobe na ulida honga baka mba yeseo ndi baduka mumba yumba ni wafu ni wafangi saa zini baduka kukula mumba bosa wadala chenso ngeyo ntufu na ito sobola kukula banga liyo na ochiulida omwana asobola kukola omwezi gumu n'amala emyezi mukaaga nga takoze asasula ennyumba ali emmere ayambala anywa sente endala n'azigyawa so bamaliriza bonna bitandika bulungi ne bamaliriza bonna bagenze mu bwamalaya kino kirinako evidensi era mbamanyi nnyo abakola emirimu bweti bani ababadde betunda abo okusinga kyembuuza bani abali babagula abawarabu bennyini be babagula abawarabu n'abagwira abakozi mu nsi eyo kubanga abantu bangi abagenda mu mawanga ago tebagenda na basajja na bakyala tuwulira so butagenda na bakyala so ne babeera nga babettanira abakyala abo bakulu okwetunda katwenlaitinge muko bwe babaje jidda bwe babakwata jidda wenawudeba so bakwata ah baba tuwalawa
baba tu alamakomera genja uro waliwo deportation center eri yadi reception center eri JidaH eri biri tobantu yabadde alajanaga kati batuje JidaH batutwala eno baba vuga ne process okuleka nga embassy yaffe ne government evuddeyo nebaako kyeyogera ku nsonga eyo neyogerezeganya n'abakulu aba Saudi okulaba nti abawala baffe baba padoninga baleme basalira misango naye ekitali ekyo bajja kuba babonalezebwa ng'amateeka bwe galagira ku nsonga y'obugwenyufu n'obuseegu mu ggwanga lya Saudi Arabia. Kati abaana bano okuteebwa anayinza bayamba gavumenti zombiriri eya Uganda ne Saudi nawuliddeko ekigamba okutuula ku mmeeza bagenda bagenda bakuba penalty. Kisoboka nnyo kubanga amateeka go mateeketeeke lwagasangawo mbu miliyoni 5.5. Kisoboka nnyo kubanga okudduka obuddusi kusaponsawo kubanga waliwo abadduka olw'ebizibu waswa tukkiriziganye nakyo ne waliwo abadduka olw'ekigendero kimanyi nti abaana bava Uganda kati ng'akimanyi bulungi nti bwe ntuuke Saudi Arabia nina kudduka njoyininge mukwano gwange nze sigenze kukola mu nnyumba naye nga bamutaddemu visa n'eya tiketi na buli kimu kyonna. So costs ezo zonna aba alina okuzisasula waba tazirina aba alina okusavinga gavumenti gavumenti esasule mukamaawo. Okay. Ekitegedde. So mwembeera bwekyo naye nga tubasabire nja kunoonya ku bakulu ab'embassy side ye Saudi Arabia okulaba nga nange njogerezeganya nabo ku nsonga eyemu. Kale kakati wende brief story nja kunoonyako expansively okinyonnyoleko. Kale tuyanza. Omumulidde omukulu we Calvin president wa bankuba kyeyo ebintu bagikwasaganyiza no Kampala ne nga link up nabo gyebaire basinzirye kati mubiwulidde mbalansi bakolako ebikwekweto abaana bangi betundira JidaH bangi nnyonnyonnyonnyo nga bakola obwamalaya bayitirivu abamu ku bomba manyi ndamanyi mulina mikono gyange ku WhatsApp abamu naye ekisoka kya byonna ebibuzo bingi ebyokuddamu ku nsonga zino ngazom ekisoka kya byonna gavumenti yaffe ino soka nevaayo ku lw'abaana bano kubanga abaana bano omulamu ogwali omukulu ogw'okutwala abaana bano e Saudi ekirwadde kyava waka ebbula ly'ensimbi eriye waka wano n'emirimu lyaviirako abaana okugenda okukola kati gavumenti yaffe bwe batosobola kuhandolinga abaana bano ku ground n'ofuna opportunity batwala e Saudi lwaki e Saudi tembayamba nebagaani bakola ebyo abagenza okukola lwaki mbyogera abaana bangi bava wano ng'ekibatutte kugenda kukola mirimu by'Abawarabu abaana abawulira abasinga obungi abadde baddukamu ebyo ebiyumba bwe baba nga bali 10 70% badduka lwa bizibu bye basanga mu biyumba ebyo nebaddukira ebweru abasinga babadde nga badduka kutaasa bulamu era nategeddeko nti bwe yatalina yinkama bali mukukwata jukira yinkama kw'oyingirira e Saudi Arabia oyingirira kuya bosi wo kakati awali ebizibu abaana bano osokuba blaming abalala nti bwe babadde nga babeera mbayi mu biyumba eri ng'afuna emitwalo 9 bwakizuula nti eno ku street e JidaH agenda funa obukadde 2 oba 3 ng'agenda bujja mukwetunda asalawo n'agenda mu byenawuliddeko mbu abawarabu bano bakompleininga bagamba nti ensi yabwe ntukuvu nnyo bannayuganda bagisiize ekitoomi ne bagiteekamu obwamalaaya n'emize emibi omuli okunywa omwenge okunywa enjaga obwamalaaya n'ebikolobero ebisukkiridde e JidaH e Madina n'ebyo bisigadde gye muli era ng'okutolosa abaana gwafuuka eddala mulimu mu Saudi Arabia kasitoba ng'obonaabona waliyo abantu ng'omulimu gwabwe okutolosa abaana nga bw'okiwulira beekola muda ne community balina ne bachairman abafuga era babatwala mu bitundu byeyo abaana gye bakuŋŋaanira abaana bano saagala kubanenya nnyo because ensonga nyingi zibaddusa mu mayumba newakubadde n'abalala basalawo
bajoininge ebandi wago eyebyo olaka sente ne batamanya naku yabwa ate byembi bakole ntalo balwanira abasajja bavuma abantu abana bali JidaH bakunama bawa mesho media yonna bajibutikidde bali kuyiwa kulokota government bavumono bavumoli kati ensonga zitabuse omuwarabu atamye ayagala kubakwata bonna abagalire mbiulira mu ngambo ndi family ino kuwa milioni 5 ngaziva Uganda bakute atenga bakusiwe miaka eki ebiri katusabe baleme kubasibirayo babate mukomeo wano kubanga tokuteka mukomere eri ate bakiri bakutika mune bakuzye Kampala niye bokola research kulwaki embere eri bweti abana balemeddwa okwefuga bana Uganda abamba toloka badenga bakola mayumba nzina be manyinga ba tolosi ninga baina mayumba ke bafuna ke bakoleramu well and good nategende koti bagenda bafuza abayumba juku nju bosi bakusanga no mbara ngatenda biwandiko onyonyola je wa mujja nenge je wa mfuna kakati ya kujja bagidde nenga tebo gataga te bintu bino bivye dadola kunafuguva ku company ezitwala abana ebweru ezitaba kola ku follow up obuzibu ba kuba walabu bitujiringa nabo abaine empisa embi abagala okutta abaana bano abagala okubokya abagala batuusaako obulabe si bonna naye abamu omwana abaya ava eno agenda kukola nga kadaama oba house girl bava eno nga banaku ng'eki batutte kukola sente bwe batuuka eyo abalabu badoloka abamu balina empisa embi n'emitima emibi balandika okubatuusaako obulabe babakubye babasse nze nga amabala agaana okusukula ku kitimba nga mbalaga ebintu bino abalabu bye bakola ku baana baffe abaana baffe ne ba ending up olw'okubasiika obulamu tasa mukono bamaliza badduse ne badduka olw'okuba nti omuze guzze gukula ne baleka kubanga baddukira ku rate ya speed ya waggulu abali abatono mu katundu ke JidaH baagenda bawera ne bakola community number ng'empulira agava JidaH gagamba nti abamu baateekawo dda n'amaka n'obufumbo abamu n'okuzaala bazaalirayo era nabanasubira kudda wano abaana bano bakola okwokwetunda e JidaH bafunye nnyo sente era baziina olw'ensonga bawagibwa abagwira n'abawalabu n'abalaba bagula mu kitundu kyeyo kati ate olw'okuba bade bafuna sente balina enjala zikoma eri basiba enviiri balabika bulungi walabinyirira nze mbiraba ku intaneti kuno baatuuka n'okukola pate juzi ndongo n'amagezo ga bali Uganda kyolasobola kubanenyeza kubanga bantu balina okweyagala naye empisa embi ze basobola okukolayo n'emivuyo gyandibanga gye gifoosiza abasajja bano okutandika okubazingako abaffe abaana bano ne banaakwatibwa bonna ne badizibwa kuno kinaaba kitya ekifaananyi kyaffe nga Uganda ku international scene kuba nategedde konti aba Ethiopia baagobwayo ndoza n'aba na Kenya kati Uganda gye batunuulidde tuba tunina ebbala nga si bbi nnyo naye katonzofuna kale embi ku nsonga zino kaakati what next kiki ekigenda okuddako kale no nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera katusabira abaana baffe baganda baffe bano abali eno nti ekyosi kino kibaleke nga bakyali balamu baleme kugenda mu makomera nga bibiri naye ng'ebintu si byabo tukubira gavumenti omulanga bannayuganda bano baava wano nga bagenze kunoonya ssente mwalimu okuba employinga mwalimu okubayamba nze ndi shuwa era nkyalumiriza gavumenti gyendekako omusango majority ey'abaana bano batoloka okuva mu biyumba batoloka lwakuba waliwo obunafu bw'amaanyi ku embasa yaffe one ne gavumenti yaffe kubanga abaana bano babafuluma bafuluma ne passport nga ziriko Uganda gavumenti bwe batuuka ebweru tebafuna kuyambibwa kumala bwe babafunye ebizibu mmwe mulina omusango tewali mulala ne wakubaine baana abaana balina emisango naye mmwe
kubanga tuza nga ati omwana atuse ebweru nga yagenda kukola natoka mbakama bene bagala omule empinga nanoonya amuyama nga tewali teri amusupervisinga bamugyeko essimu alinga omusibe alinga sirevu bwafuna waitire maji n'atoloka olwokuba ati naye abayagala obulamu asawo n'abuuka ekikomera bwabuuka ekikomera n'addukira ku street n'agenda eyo obulamu kate bwatuka ku street ng'obulamu butambula tembeweriri akola byagadde sente afuna what do you expect olwokuba ni labor exploitation oba labor externalization yafuuka business y'amaanyi mu ggwanga eyimiriza abangi gavumenti yandibadde esitukiramu ne musaininga bilateral agreements n'ensi zino ne basobola okurespectinga abaana baffe ne babasaamu ekitiibwa bino byonabyona singa tebiriiwo singa emboozi z'abaana okubeera ku street okukola obwamalaya singa tebiriiyo naye olwokuba nti yewali emirembe yewali akasente yewali obulamu gye baddukidde mu nsi engwira nze wasomalo